waliwo omulokole omu gwe nasanga nga nkuta olupapula lwa Wuno. Oh! Mukama kata nzite. Oh, mulimu ebifaananyi eby'obuseega. Olimu. Talonda mbusi mulonzi kubanga obwakabaka bwa Katonda simanyi bwe bagira bokka nga mulokole nange mulokole munene mutya naye nga ina ningamba ono omuntu afumbirwa agenda anamufumbirwa anamwasanga so waliwo witness yeriwo ng'omuntu oyo kati ngenda kugereza omuntu oyo chache ina jevude nga tekola sex education. Abana baba genda fumbira tebaba bulira ko ko kusaidi eri. Nabazadde bwe baba badde bebo nga nabote bayina che bachogerako. Kati omwana oyo bwajja aina script ye. Jamanyi. Nti wetuvo malo kulya nga malo kunaba nga nyambala night bine bitete yo bimanyi. Ebiwanvu. The night girl. Aha. Ebitete iwalo na dresses empanvu vaku buno buno bwabakazi buno kati. Ngambale kitete kye kiwamu nga yingira obuliri ng'omusajja amusanga mu buliri. Kandi ansaba mugambye we bugumi. Hatulira ddala musigiri munnange. Ate anonya bugu. No. Anti kakati. Anti su. Ebbugu mulino lijja naturally ne bw'oba toyambye. Era ng'omulenzi bw'ageza n'amugamba tuve ku kitanda. Ogenda kula wamuzi. She's going to fumble. Tuve ku kitanda tulagewa. Muntebe uwa. Gwe bw'oba olya emmere olira ku dining kokka. Anti uliriza waliwo okubeera nga ebifo ebirala tebiri conducive tetugenze mu prayer room nga dining table sink mwemoleza ebintu omanyi mukoperera western nanka anti kakati wayinza okuba mulimu abantu waliwo abantu nga bwemugenda mu ddiiro mulina nyo tetwogera ku bantu balina bantu aneda twali twagaba nga muli babiri mwekewaka anti gye baziregera si gye zigwera mwababiri bwe mutuula mwagala omukwano gwammwe gutambule gutya. Ani apula atula na kula niga sex life. Muno mugambe neta pepi jangu tugezi tulabe wano. Kwa jangu lage jangu kwa jangu kwekule. Ichintu mchiteke mu creativity no muzanyo.